Mwebale kwekuumira ku mukutu gwa Ugandan Lifestyle amannya nze Sigawa Morishit. Hey. Waliwo omukuumi eyekubye asassi erimujje mu bulamu bw'ensi. Ayita ku 0703 9 685 82 kujjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, omugejjo, amannyo agaluma kw'ossa nnammwe abasajja nkusaidira ekisenge ate bitambula bulungi. Eddagala lya abo n'oba bweru w'eggwanga lijja kubeera alikutuukako. Mu mbeera bw'eti nga tuvudde ku Wilson Sabit yagenda maaso n'okubeera ngatta minister Charles Engora oluvannyuma naye neyeekuba asassi ng'ayingidde mu saluuni. Ate nate era waliwo omulala ye talina gwasse wabula ye yeekubye asassi eriyise mu mumiro neriggukira mu mutwe era nafirawo. Kati ku luguudo olwo olwa Lumumba Avenue ku kizimbe ekya Mukwasi House enjego eno weebadde. Omwami ategerekeseeko nga Rogers Atuhaire onono nga akolera kampani enkuumi ey'obwannannyini emanyikiddwa nga SGA Security Company yagenze maaso n'okubeera nga yedda mu budde oba yejja mu budde. Kati omu kuba bodyguard era mu kitundu ekyo amanyikiddwa nga Okudu David onagamba nti bukedde ku makya era nga bulijjo n'asalawo okujja ku mulimu. Mu kutuuka agenze okuwulira ng'omwami ono Rogers akookinga emmundu era oluvannyuma n'awulira sawundi y'essasi era agamba agenze okutuuka ng'alaba ono ali mu kitaba ky'omusaayi. Kati omwami ono abadde akola shift ey'ekiro night duty era ng'akola ne munnamanyikiddwa nga Mary Namumanya nga we bakola. Kati ekimuviiriddeko okwetta tekinnaba kutegeerekeka naye nga poliisi etuukiddewo ddala mu bunnambiro n'esobola okuba nga omulambo egutwala mu ggwanika awo mu kibuga nga n'okunoonyereza okugendera ddala mu maaso. Mukaaga basobodde okubeera nga bayitibwa basobole okubeera nga banyumya ku biki ebibaddewo n'ebiyinza okuba nga byaviiriddeko omwami oyo Rogers Atuhaire okuba nga yeekuba asassi erimujje mu bulamu bw'ensi. Kale embeera bw'etyo eno incidence ya kusatu eyasooka nagikugambye ya Wilson Sabit kati nono neyeekubye asassi neyetta waliwo wabwire Ivan ono naye yatta omuyindi n'abalala mu mpola mpola abamu tetubamanya naye ng'ebintu binene byapeninga. Kale katufuba okulaba nga omuze guno eno n'embeera eno ekozesa abantu ebitali birungi egwerawo ddala mu ggwanga. Tusobola okugamba nti ne mawanga amala bino ebintu gyebiri naye guno omuze gubadde teguli nnyo waneeno mu Uganda ng'era okola eggulire limu nti nno omusirikale yeekuba asassi oba omukuumaddembe ne limala omwezi mulamba nga tewaliwo mulala ne just mu mwezi gumu kino kijja kiri kijja ono waateekuba asassi ogenda okuwulira ng'ate oli yakubye munne asassi. Kale ebintu weebityo mu butuufu tebitegeerekeka. Katusigale kwesabira yeye enjege egudde waawo ku Lumumba Avenue ng'omwami Rogers Atuhaire akolera kampani eya SGA Security Company nga yeekuba asassi. Nze Sigawa Morishit.